atenderezebwa agulumizibwe owekitaffe Katonda ne mama namugereka abawanga obwangwa mu buwangire bwabwo ndi kitangaala nkusindikira ekitangaala ndi kwagala nkusindikira okwagala ndi bumu nkusindikira obumu ndi muwanguzi nkusindikira obuwanguzi mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe gwa kuzikira malamusizaako bakika namwena abampuliriza mu biti byammwe ebyenjawulo twebaza kitaffe Katonda ne mama namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe ebyenjawulo nate kurakadde kano kwe tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe nga Katonda yetengeredde oli wa ddembe okubuuza omutima gwo ekutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza osaba obisule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Abagalwa, ebbaluwa eyakadde kano eva wa Ssalongo Sanat Kuma egenda bweti tubalamusizaako mwenna abaagalwa ndi Sanat Kuma. Abaagalwa nzize ntambulira mu myayiro egy'enjawulo nga ngattaganya amayengo gammwe okusobola okubeera nga mufuna okutegeera n'okumanya mu buweereza bwammwe naddala mu kaseera kano ke mulimu ak'okuyimusibwa kw'ensi yammwe. Abaagalwa bangi ku mmwe mwandiwulira empulira ey'obuweereza nga muli ku sseŋŋendo natimba. Mwandifuna empulira ey'omulimu gw'omwoyo gwammwe ogwo gwe mwajja okusobola okubeera nga mukola oba nga tonnaba kubeera nga oguzuula mu bulamu bwo. Wandiba n'empulira ekuwuliza mu ndaayo nti weetaaga okubeera nga oyina ky'otuukako mu bulamu buno naye nga tokitegeera bulungi. Kyandiba nga tekirabika bulungi mu bwerufu bwakyo kisobole okubeera nga kijja eri ensi yo. Abaagalwa, buli mwoyo gwonna ogutudde mu nnyama ku sseŋŋendo natimba guyina omugaso era nga mulina emigaso mingi mu bulamu bwammwe gye mulina okubeera nga muyitamu. Buli mugaso gubaweereza okusobola okubeera nga mubeera bumu wamu n'obuziba bw'ensi yammwe ey'amazima gammwe ey'obutukuvu bwammwe obubatuddemu ey'obutonzi bwammwe obubatuddemu mwenna ng'ebitonde eby'omutonzi. Buli mugaso gwonna gukuyamba okusobola okubeera nga otuukiriza obulamu bwo mu ngeri etuukiridde, mu ngeri y'essanyu era mu ngeri ey'amazima ng'oli ku sseŋŋendo eno. Mu ngeri eno wekkirize osobole okubeera nga otambulira mu kikula kyo eky'omwoyo ng'ojjudde okwagala n'ebirungo ebitukuvu eby'ensibuko y'obutonzi bwo ebikutuddemu. Mu ngeri eno osobole okubeera nga onyumirwa ebibala eby'ensi yo ey'ennyama. Abaagalwa, tusobola okufuna okutegeera n'okumanya era tusobola okubeera nga tulaba omulimu gwo oba emirimu gyo ng'omwoyo kwe kusobola okubeera nga obeera wa mugaso. Omwagalwa, ebiseera ebimu kyandikuleetera embeera etali nnungi w'obeera nga w'oyina empulira mu ndaayo etali bumu era n'otafuna busobozi kusobola okubeera nga ozuula obusobozi bwo oba ozuula ensonga lwaki oli wano n'omugaso lwaki oli wano. Nze Sanat Kuma njaayana okubeera nga nkuleetera enkola eno enaakuyamba okusobola okubeera nga wessolosa okusobola okubeera nga otegeera omugaso gwo ng'omwoyo. Mu ngeri eno kikuyambe okusobola okubeera nga kikuyambe okusobola okubeera nga ebibala by'omugaso gwo bizaalibwa mu nsi yo ey'obuliwo. Abaagalwa, kino kye tuyita okubeera nga ozza obujja ensigo y'omwoyo wo. Omulimu gw'omwoyo gwo kwe kusobola okubeera nga owanirira ebirungo eby'ekikula kyo eky'obuweereza.
Omwagalwa, kino kyandiba okweyagala nga gwe mulimu gwo. Kyandiba amazima. Ago agatudde mu mirimu egy'enjawulo agakuyamba okusobola okubeera nga otuukiriza ebyo byonna by'oyagala okubeera ng'otuukiriza ng'oluŋŋamizibwa omwoyo gwo. Amayengo ag'omutonzi gakuyamba okusobola okubeera nga oteeka essira eri amaanyi ago. Mu ngeri eno n'otambulira mu maanyi ago ag'ekikula kyo ne gasobola okubeera nga gayambala bunyama eri ensi ye ey'omubiri, n'ofuna empulira n'okubeera nga otambulira mu butuukirivu obw'omwoyo n'omubiri. Ng'otambulira mu maanyi gano agakuyamba okusobola okubeera nga amayengo gano agakuyamba okubeera ng'otambulira mu maanyi go. Amayengo gano gakuyamba okusobola okubeera nga ozimbagatanya ensonga lwaki wajja mu bulamu bw'ensi eno, okukulaakulanya omugaso ogwo n'okubeera nga ozuula omugaso gw'omwoyo gwo, okubeera nga ofuna emisomo, okujjukira n'okufuna okutegeera n'okumanya ku buweereza bw'omwoyo gwo bw'oyagala okubeera nga oweereza ng'oli ku sseŋŋendo eno. Natimba abagalwa, kyandibadde ekintu kirungi nnyo okusobola okubeera nga okozesa amaanyi kati agaliwo. Omwagalwa, wekkirize gwe kennyini osobole okubeera nga okulaakulanya omulimu guno ogwakuleeta mu bulamu bw'ensi eno. W'onaakikola omwagalwa, kijja kuyamba okusobola okubeera ng'omulimu ogwo gujja eri obulamu bwo, era ofune okutegeera n'okumanya ku gwo. Era kyandibadde kirungi okusobola okubeera nga onywerera mu buweereza obwo. Naye mu buweereza kiba kitegeeza kubeera nga otambuliza obulamu bw'omu ekyo. Kino tekitegeeza kubeera nga otuukiriza mu bwassewamala ebyo by'olina okubeera ng'otuukiriza mu bulamu bwo. Nedda, naye kukkiriza ebintu bibeere nga we biri. Tambuza obulamu bwo nga we engeri we bulina okubeera nga butambulizibwa. Omwagalwa, okubeera ng'otambuza obulamu bwo kwe kubeera nga otegeera obulamu bwo mu ngeri gye buli, mu ntegeeraayo n'obuleka bubeere nga we buli mu kaseera ako. Katugambe era katukuwe ekyokulabirako. Wandiba ng'olina omugaso gw'okubeera omuwonya era okubeera nga owonya bangi ebitonde ebitudde ku sseŋŋendo eno. Mu ngeri eno wekkirize obeere omuwonya. Era wandiyiga enkola ez'enjawulo ezinaakuyamba okusobola okubeera nga owonya, oba okujjukira enkola ez'enjawulo ze wakozesanga ng'owonya mu bulamu bwo obw'emabega. Mu ngeri eno ogabane enkola zino ez'okuwonya n'abalala bangi. Kino kijja kukuyamba okubeera nga ofuna empulira n'omugaso ogw'okuwonya eri abangi, kubanga ogabanye obusobozi bwo bw'obwakubikkulirwa eri omwoyo gwo ate n'obugabana n'eri abalala. W'onaakola ekyo omwagalwa, ojja kubeera n'empulira eyo ey'okubeera nga otuukiridde mu mulimu gwo. Era kiba kitegeeza nti oba owonyezza bangi, kubanga abalala bonna b'owadde enkola eyo ne bagikozesa mu kuwonya abalala, naawe oganyirwamu mu butonzi. Omwagalwa, omulimu gwo ng'omwoyo si kubeera ng'otuukiriza oba okubeera nga okola ekyo kye wajja okubeera ng'okola paka mu bwassewamala. Nedda, naye kubeera nga otambuza omubulamu bwo obw'okuwonya abalala, okubeera nga otambuza obulamu bwo mu mpulira eyo ey'okubeera nga ogabana ekyo ky'oyina n'abalala. Katugambe ng'omulimu ogw'okuwonya.
mu ngeri eno kijja kubeera nga kikuyamba okusobola okubeera nga oweŋŋanga obulamu bwo mu ngeri y'emu era kijja kuyamba okusobola okubeera nga olinnya ku nfeete okubuusabuusa kwonna okubeera kuzze eri obulamu bwo mu ngeri eno n'obeera nga wezzaamu amaanyi. Omwagalwa, omuntu yenna wajja eri obulamu bwo wabeerawo ensonga lwaki abeera azze eri obulamu bwo. Kino kiba kikuyamba okusobola okubeera nga otuukiriza omulimu gwo ogwakuleeta era nga kwe kuyaayaana kwa buli mwoyo gwonna, si kubeera nga otuukiridde n'okubeera nga omaliriza ebyo byonna by'olina okubeera nga omaliriza. Nedda, ekikulu onyumirwa ekyo ky'okola, kyekikulu omwagalwa, era n'okubeera nga weddiza amaanyi g'emmeeme eyo okusobola okubeera nga otuukiriza omulimu ogwo gwe wajja okusobola okubeera nga okola mu buweereza. Nze Sanat Kuma njaayaana okubeera nga ngabana wamu nammwe ne tekinika eno enaasobola okubeera nga ezimbulukusa omulimu gwammwe okujjukira n'okufuna okutegeera n'okumanya ku maanyi ago ageeyongera ku maanyi ag'amaanyi gammwe ageeyongera okubeera nga gesolosa eri ensi yammwe mu kadde kano. Mu ngeri eno omwagalwa, nkwaniriza tuula mu ngeri y'eddembe, wekkirize oteeke essira eri ebikkoowa ebyo. Gezaako okulaba nga oteeka essira eri omubiri gwo, teeka essira eri ebikkoowa ebyo era olabe nga bitambulira mu kadde akaakakati. Nze Sanat Kuma nja kubeerawo wamu naawe era w'obeera nga oyagala kubeera nga owuliriza empulira okubeerawo kwange nja kukikola. Ffenna tusobola okuyita amaanyi gano ag'amaanyi go okuviira ddala mu kikula kyo eky'omutonzi ekitukuvu ekikutuddemu, geeyongera okubeera nga gesolosa eri ekikula kyo n'eri sseŋŋendo nattimba. Era leka buli kirungo kyonna eky'ekikula kyo kisobole okubeera nga kigabana mu mayengo gano ag'amaanyi go, era leka buli kikula kyo kisobole okubeera nga kifuna amayengo gano ge gamu. Omwagalwa, tuyaniriza omwoyo gwo okusobola okubeera nga guteekako n'okusobola okubeera nga gutuukiriza ebyo byonna bye gwagala okubeera nga gutuukiriza mu bulamu bwagwo. Omwagalwa, tukwaniriza okubeera nga oteeka emikono gyo maaso g'omutima gwo oba akakulenge k'omutima ko mu makkati ke muyita heart chakra mu Lunyaanyimbe. Kola emikono gyo nga ogikozenga ekikopo ku kakulenge k'omutima gwo, era tuleyaniriza omwoyo gwo gusobole okubeera nga guleeta akabonero ak'omulimu gwo kw'omulimu gwagwo. Omwagalwa, teeka essira ku ekyo, gezaako okulaba nga otambulira mu kadde ako k'olimu mu mayimusibwa go. Wekkirize okusobola okubeera nga ossa ekikkoowe nga oyita mu kakulenge k'omutima gwo. Teebereza, funa empulira, funa okutegeera n'okumanya ku kabonero mu mmeeme eyo, mu mmeeme y'amaaso go, oba muyinza okubeera mu mikono gyo. Akabonero konna akabeera kazze, yandiba langi, kyandiba ekifaananyi, kyandiba empulira, oba kyandiba ekivuga ekitukuvu kyonna ekibeera kizze eri emmeeme eyo. Omwagalwa, w'obeera nga ofunye akabonero ako,
kwata akabonero ako kateeke mu liiso lyo eryokusatu mu bwenyi bwo wekkirize okafumiitirizeeko munda y'eriiso lyo eryokusatu ng'omaliriza okukafumiitirizaako omwagalwa gezaako okulaba nga okaleeta nate eri omutima gwo okajjuze okwagala kkiriza akabonero kano keeyongera okubeera nga kakka eri obukulenge bwo bwonna paka nga katuuse ku kakulenge akatudde mu maama wo nattimba ak'obwakiwanuka akali wansi bw'ebigere byammwe abaagalwa ekyo kye bayita okubeera nga osiga ensigo ey'omwoyo abaagalwa tubeera tusiga ensigo eno ey'akabonero eri sseŋŋendo nattimba n'akakulenge akakali wansi w'ebigere byo akakulenge ka maama wo nattimba kakuyamba okusobola okubeera nga ozaala ebyo byonna by'olina okubeera nga otonda mu kitangaala n'ekiruubirirwa mu nsi yo ey'obuliwo buli kintu kyonna ky'okola ne maama wo nattimba n'akakulenge akatudde wansi wo kabeera bumu wamu n'akakulenge ak'omunaana akatuddemu omwoyo gwo waggulu w'omutwe gwo era ng'omwoyo gwo gubeera gatudde waggulu w'omutwe gwo gubeera guteekako obufundiko obw'enjawulo mu ngeri eno omwoyo gwe ne guweereza ekitangaala kuva waggulu wo ne kikkirira wansi ne kiyita eri ekikula kyo ne kisobola okubeera nga ekitangaala kino kiyingira eri maama wo nattimba n'akakulenge ako akasooka akagattaganya ensi yammwe kino kiba kitegeeza nti omwoyo wo omutukuvu oyo aba atudde mu kakulenge ak'omunaana akamanyikiddwa nga soul star chakra akatudde waggulu w'omutwe gwo abeera azze eri akabonero ke kamu ako k'obeera ofunye era mu ngeri eno n'abeera nga asiga ensigo n'abeera nga azza obujja eri omwoyo gwo era n'eri maama wo nattimba ekikula kyo mu ngeri eno kigenda kubeera nga kiyakaayakana era kibeere nga kitambulya mu kabonero nga kivaamu amayengo ag'akabonero ke kamu akabonero ak'okuweereza akabonero ak'omulimu gwo ogwakuleeta wano wekkirize omwagalwa osobole okubeera nga okola enkola eno mu ngeri yonna obudde bwonna twala obudde bwo bwonna bw'oyagala omwagalwa tewaliwo mutawaana w'obeera nga tewaliwo ky'owulidde tewaliwo mutawaana kiryokke mu ngeri eno weesige amaanyi ago n'akabonero ako nti kasse eri ensi yo era nga omwoyo gwo gusobodde okubeera nga guddizibwa obujja n'okusobola okubeera nga guteekako ensigo yaago n'okwezza obujja mu lugendo lwago w'obeera nga tofunye kulabisibwa kwonna omwagalwa nakyo kiryokke naye w'obeera nga ofunye okulabisibwa kifumiitirizeeko gezaako okulaba nga ofuna okutegeera n'okumanya ku kyo mugaso gwakyo ekyo kye bakulaze mugaso gwakyo kye ki mu lugendo lwo omwagalwa kiba kitegeeza nti obeera osizza ekitangaala eri ekikula kyo mu ngeri eno ensi yeebeera evaamu amayengo ag'omugaso gwo era ensonga lwaki wajja mu bulamu bw'ensi eno wonaakola enkola eno ojja kubeera nga otuukiriza ekyo ky'oyagala okubeera nga otuukiriza omwagalwa kino tekitegeeza bikolwa byokka ebikuleeta mu mulimu gwo okusobola okubeera nga
guzaalibwa mu nsi ye eya wabweru nedda. Naye kuyaayaanaako okusobola okubeera nga osika ebyo by'olina okubeera nga osika nga tofudde ku kiki kye weetaaga, naye okukkiriza omulimu gwo gubeere nga guyambulukusibwa mu bulamu bwo. N'ensonga lwaki wajja eri mu bulamu buno nga oleka omwoyo gwo akuluŋŋamye. Jjukira omwagalwa, wandiba n'emirimu mingiko okusoba mugumu okuva eri omubiri gwo, okumanya okuva eri omwoyo gwo. Wandiba n'emirimu mingi, wandiba n'ebiruubirirwa bingi. Wandiba n'empulira mundaayo okubeera nga okozesa tekiniki eno okumala ng'ogikozesa emirundi mingi okusinga kugumu. Omwagalwa kiri oke, nakyo kikole. Tukusaba tukutegeeze nti kati oli maanya agasika, olinga nga magnet esika ensonga lwaki omwoyo gwo gwajja wano. Wandiba muno okuyaayaana mu biro ebimu okusobola okubeera nga ofumiitiriza, okubeera nga otambulira mu maanyi ge gamu, oba okubeera nga osaba n'okufuna okutegeera n'okumanya ku maanyi gano ag'amaanyi go. Abagalwa, kano kadde kasuffu era kanyovu okusobola okubeera nga ozza ensigo y'omwoyo gwo n'ekiruubirirwa kyagwo bujja mu bulamu bwo, era okubeera nga okimanyiiko, okubeera nga okitambulirako, okubeera nga okizuula mu ngeri yonna esoboka. Naddala nga oli ku ssengeno na ttimba mu bulamu buno bw'olimu. Abagalwa, tubasaba tubajjukize nti temwajja wano kubeera nga mukontana, temuli wano ku competition. Nedda, mwajja kubeera nga muyita mu bulamu, temukompitinga. Mbebaza. Ndi Sanat Kuma weewaawo. Practice eno tugenda gikola bwe tuti. Gamba n'ekiruubirirwa nga nnuŋŋamizibwa omwoyo wange omutukuvu. Gamba n'ekiruubirirwa nga nnuŋŋamizibwa omwoyo wange omutukuvu. Nkoowoola omwoyo wange wamu n'abaluŋŋamya bange. Nkoowoola Ssalongo, Sanat Kuma wamu ne baakola nabo. Nga nkoowoola mwenna bakatonda b'ekitangaala batudde mu butonzi, munneetooloole, era nga nsaba mumpeereze amayengo ag'amaanyi gange mu lugendo luno lwe ndimu, genjaayaana okusobola okubeera nga ntambuliramu mu kadde kano. Tuula wansi, kakkana mu ngeri eno. Sa ebikoowe mwenda ebya bulamu, nga olaba oyingiza ekitangaala ofulumya ekizikiza eri abatannaba kubeera nga mutuuka ku level eyo ey'enjuba. Ab'enjuba fulumya zaabu. Mu ngeri eno ng'omaliriza okussa ebikoowe mwenda, teeka essira eri omubiri gwo. Ng'omaliriza okubeera ng'oteeka essira eri omubiri gwo, teeka essira eri ebikoowe ebyo ebiri nnomo eby'obulamu bwo obwakakati, nga olaba era oyingiza omukka ng'oyisa mu nnyindo, then era ofulumya ekizikiza oba zaabu ng'okozesa ebirowoozo byo. Mu ngeri eno ng'omaliriza okukola ekyo, laba nga ekitangaala nga kiva eri abo bonna abakwetoolodde, nga kiva waggulu kikkirira eri ensi yo, nga kiva okuva eri omutonzi, kikkirira ensi ye. Ekitangaala kino kisobola okubeera langi yonna gy'oyagala, naye tusobola okukozesa enjeru. Leka kikkirire era kisaasaanire eri ensi yo nga kiva waggulu. Kibuutukire eggi lyo lyonna era kigattaganye wamu nga kiyita mu mirandira gy'ebigere byo. Teeka emikono gyo maaso
wa akakulenge akokuna ak'omutima nga olaba ng'emikono giringanga ekikopo. Okitegera emikono gigatte mubeera ng'ogigasse, then maaso wano leka gibeere ng'ekikopo, then oteebereza akabonero konna k'onaawulira oba k'onaafuna mu mikono egyo, konna k'onaabeera owuliriza oba towuliriza tewaliwo mutawaana, ekyo kyonna ky'obeera owuliriza ng'omaze okubeera ng'otwala akaseera kisitule kitwale ku kakulengeko ak'omubwenyi, kiteeke mu kakulenge ak'omubwenyi, kubanga we watudde amaanyi agalaba ag'emmeeme eyo ey'omunda. Kirabe era leka kizimba kataninyizibwe mu kakulenge ako. Okitegeera? Then ng'omaliriza kikomyewo ku kakulenge ak'okuna ak'okumutima. Leka olabe nga ekitangaala ekya zaabu kiva mu kakulenge ak'omutima kisaasaanira akabonero ako konna akabeera kazze eri obulamu bwo. Ng'omaliriza okubeera ng'okola ekyo, then laba nga omwoyo wo waggulu akuweereza era ekitangaala kigattaganya wamu n'akabonero ako, kayingire mu kakulenge kano ak'omutima, kamale kaveewo katandike okubeera nga kasaasaanira obukulenge bwo bwonna obwa wansi, kayite mu mirandira ejja ebigere byo, then kayingire eri maama Natimba. Kakkana, wuliriza kiki ekigenda mu maaso, then ng'omaliriza, then komawo eri ensi yo. Weewaawo atenderezebwa agulumizibwe Kitaffe Tonda ne maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akume teweerabira kwebaza spiritual team yo ku papasi eno oba ku lw'omulimu gwe bakozeemu. Weewaawo akume.